bannamagye okuli Lieutenant Augustine Moro ne Private Okello Kenneth Kalokwera sako ne Ivan Ebongo n'omukuumi wa kampuni ya Damaco Security be baleeteddwa mu maaso ga ssentebe wa kkooti y'amagye Brigade ya Fred Torit ne basomerwa emisango egy'enjawulo. Lieutenant Augustine Moro nga musirikale mu kibinja ekyokusatu ku kitebe ky'amagye Ebombo wamu ne Private Okello Kenneth basomeddwa emisango esatu okuli okozesa emmundu okulumba omukuumi ku balakisi y'e Mbuya n'ekigendererwa eky'okubba emmundu, okwatula ebyama by'amagye nga gye bakuumira emmundu mu balakisi y'e Mbuya n'okulumba ne balumya Koporo John Stephen Ojafo ng'ono yali ku mulimu gw'ogw'okukuuma. Bano emisango gyonna bagyegaanye. Ye Ivan Ebonga si musirikale ateekeddwako emisango ebiri okuli okozesa emmundu n'ekigendererwa eky'okwagala okubba emmundu mu nkambi y'amagye wamu n'okulumba ate n'okulumya Koporo John Stephen Ojafo. Ebonga akkiriza omusango ogusooka wabula ogw'okubiri n'agwegaana. Ivan Ebong kisaliddwawo nti wadde si musirikale wakuvunaanibwa mu kkooti y'amagye kubanga yeekobaana n'abamagye okuzza emisango gino. Oludda oluwabi lusabye kkooti eyongezeeyo okuwulira omusango guno kubanga okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Ssentebe wa kkooti y'amagye Brigade ya Fred Torit omusango agwongezzaayo okutuusa nga 11 omwezi ogujja. Bw'abasirikale basindikiddwa ku alimandi ku kkomera ly'amagye e Makindye ate ye Ebong asindikiddwa ku alimandi ekigo. Suhail Mugabi, NTV Akawungeezi.